Obubaluse obutakkanya mu kibiina kya Democratic Party bannakibiina kino abasangibwa e Masaka oluvannyuma lw'enteekateeka z'okuwandiisa bammemba abapya okutandika okwajja mu bitundu ebyo. Kizuuliddwa nti wabaddewo ate enkalala z'abantu abeewandiisa nga zigambibwa okuba nti zibadde njingirire. Kiddiridde omukiise w'ebbendobendo ly'e Greater Masaka mu lukiiko lwa NEC, Dick Lukyamuzi okwagala okukwasizaako enteekateeka zino ez'okuwandiisa bammemba abapya ng'ayagala bammemba bawandiikibwe batandikirewo n'okubeera nga enteekateeka eno esobozesebwa oba eyinzika okutambula obulungi. Ng'ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo mu ggwanga byetegekera akalulu ka bonna aka 2021, lyo ettabi lya DP e Masaka lizzeemu nnabe ng'entabwe eva ku nkalala z'abalonzi. Abamu ku bammemba balumiriza munnakibiina kya DP Fred Mukasa Mbidde okubeera n'ekkobaane ly'okukyankalanya enkalala z'abalonzi. Era abamu ku bammemba baweze nti singa akakiiko akafuzi ak'oku ntikko tekavaayo kusazaamu nkalala zino, baakuyita mu mitendera emituufu bagobe Mukasa Mbidde. Tukitegeddeko ne tukiwulirako nti ekiro kya leero disitulikiti yasize egaba registers ezo ku bantu beyagala. Okuva lwe twalaba nga Mbidde ayingidde mu Masaka, DP yaffe mu Masaka eyali ennungi yatandika okwonooneka. Naye nkubira nga nze maama nkubira Mbidde omulanga ne mmwegayirira ave mu Masaka. Olukiiko olukwasiddwa enkalala zino lutudde ku Agrippa Hotel e Masaka kyokka nga lusoose kubeeramu kusika muguwa ng'abamu ku bammemba bawakanya eky'abatali ku kakiiko akafuzi okulwetabamu. Tusuubira nti byonna ebyakoleddwa bijja kuyimirizibwa. DPN erabika nga abamu ffe bwe tukimanyi nti erimu ekigendererwa eky'okugisaanyizaawo ddala era ekyo kizze kikolererwa okumala ekiseera. Oluvannyuma ssentebe waalwo Mukasa Mbidde alambise abatali bammemba bafulume olwo olukiiko ne lugenda mu maaso. Tugenda kufuna okusalawo abatali bammemba ndowooza baddeyo. Kituufu batulindire ebweru. Kubera ebbaluwa yabadde kiriya. Wano omukiise w'ekitundu kya Greater Masaka Dick Lukyamuzi w'asinzidde n'akwasa akakiiko akafuzi enkalala zino era n'annyonnyola nti zakkiriziddwa olukiiko olwa NEC. Kati zino ze register za Masaka district nziwaayo mu butongole. Ssentebe wa DP e Masaka Fred Mukasa Mbidde ategeeza nti ssemateeka wa DP akirambika bulungi nti olukiiko lwe lumu olulondoola okulondebwa kw'obukiiko buno era n'alambika emitendera gye bagenda okugoberera mu kuwandiisa bammemba b'ekibiina. Omuntu agenda okufuuka mmemba ow'ekibiina kya DP omutendera ogusookera ddala alina okuba nga si mulalu kubanga oyo ssemateeka amugaana okuyingira mu kibiina. Ekyokubiri alina okuba nga teyafa kubanga omuntu yenna kasita afa ekyo ekibiina era bakivuddemu. Ono era yasanguzza nga olukiiko lwe lumu bwe lwayimiriza abadde omumyuka w'omuwandiisi waalwo Kasirye nga lumulanga kukozesa bubi yafeesi wadde nga bwe twogeddeko naye bino abiyise bya ppa.